Yazuzeewa ku poliisi awo Katwe. yakoze ekyo omugole Kaakati omusango omutuufu ekisooka omusango gulimu omukazi. Yakubye omukazi? Omusango gulimu omukazi, omusango gulimu okwagala okuba n'okwagala okutta. Kati ekiri wakati awo okwagala okutuusa obuvune. Kukwata. Rape. Mulimu omukazi kuba ku bumuntu. Mulimu omukazi, mulimu okukaka akaboozi. Mulimu okwagala okutuusa obuvune. Kaakati emboozi engeri bano ababiri gye bakwatagana yekyali maki? Omukazi Kuluthum waffe Hajjati. Amukwatewa. Kaakati version ekyatambula ku street embu mugenkuubu ag'omukuubo. Timunanga Akram mwatambulira ekiro manye amaaso ge. Akola ki? Akola mulimu kyekiro. Of course ndoza batambula muko kulya life. Amaaso ge manene ndimbunga alaba galengera anti ki? Bucha. Kuwe ku lubirizi, kuwe ku matu. Onolya kagundi bakabengo. Kabengo. Akabebenu. Kuwe kabebenu. Oba kuwe kutama. Ekyo osaba kyoyagala. Nga agwa kuba anti abo. Kati embu nga wafuna anti bagenda okukkiriziganya. Mbu anti amulwisa. Sajja watu. Mbu anti ya amulwisa nga ate ye gufe bogamba twayiseeko dda. Mbu Akram nga amugirayo kiso kati simanyi ba anti yalabanga kiso. Wadde gankuubo kambuuze. Ate kubanga singa Akram abadde nga bano babbobo bamutawasanga. Ogambako kalimu asobola okujja nga ataawa. Akram mufumbo. Kati awo kyaliwo ekibuuza wadde omaaso tuyinza okuba ku kiturayizinga. Mbu ndinamugirayo ekiso. Ate atalyangako alyako tobanga atalyangako. Ewanjala eyo bajo agijjawa. Nene ekiso ndabanga ekinene nnyo. Oba jasi yalabikanga kiso ninga tekyali kiso. Mune buli omu alina kyayita ekiso sebo fe abaana balatulabya ebizibu. Ngoyinza olaba kigiikoze nga ndaba kiso. Kyeka anti najjo akiyita ekiso. Ngojola olaba peni eno. Oyinza olowooza se otayinza kutta muntu. Anything that can kill someone can be called it. Otandika okuimagininga nga kikutemyeko obulago. Kakati ye yalowooza akikukumudde mu nsawo. Ne ku kyaddondo kuno tulabiddeko ebinene. Kumita emboozi. So akati munange ndowooza bigenda okuggwa nga tebamutebete pakawa. Katwe ku poliisi erawe yasuze. Kakati tulina kugenda kubituulamu tukakase ddala kyali kiso oba kyafaanana ekiso. Kyali kya kalati. Kalati. Batusobola okumanya nti bwe kiba kyali kya black kisobola kuba kiso. Kisobola laba noono. Buno bwambe buno bwa modde. So, twogera nga ali ne looya we. Looya yaani? Ene manju nga ndaba ninga amanyiyo. Emanju wa looya nga ninga amanyiyo. Nze kyemmanyi yayise looya we ebirala sirina kyemmanyi. Gavumenti eno. So, omusango gwakujjayo mukazi kiso ky'abasamulaayi. Abaana balina kantudize mulimu samulaayi. Sina samulaayi. Kati era byonna ngenda buuza ggwe. Omwami bamukutte. Atuuse oyita ne looya. Because ebiseera bisinga yetwalabanga Kuluthum nga baloopa simayani yabavumanga. Bye baloopanga. Bad black. Batambulanga nga kapo. Era omukyala aliwo olwo. Omukyala ajjukira akyasula kawempe. Yafumbirwa n'atagenda mu ddiya. Anti alina okukuuma omwana. Kati yafumbirwa omwami n'amuleka kuki? Amutumya. Ani atumya? Omwami yatumya era amuweereza eri Dr. Kuluthum e South Africa. Naye baleeta
wajjukira Akram yalina ennyumba ebuziga wadde omwana yampa bwino nti ennyumba yagivaamu asula mu kazigo naye mu makaage mu main house yavaamu agifunemu ssente oba okisegeera ebibuuzo nno bijja nakyo yagifunamu ssente yalada mu boys court ago nno gonna ga mu nkuubo ebyambu wadde nga mu kikomera ki ate ne Chosen Blood yasulangamu yagakuwa kati ate waliwo ge bampaawo naawe emboozi ozikomya mu makkati olwo batumya Hajjat amulabisa bunaku ng'ali ku booda bwakkirira ebuziga alina motoka yaabwe enjeru mwamusombera naye kakati tudda ku kiri nti omufumbo enjala ng'ebaki okujja ekiso kya samulaayi ekyabasamulaayi si kya samulaayi ekyabasamulaayi kale ku sheno ifo yogenda ku BBC muligo okulima kuba kati we are speaking about someone who is married ne Hajjat tabira ena kati wetwogera Hajjat katali wali Canada conference nga bitali bila kusumulula conference erabira Kigali yabera akati nakasera akatono kabeerawo olumu mbu appointment Hajjat nakolako mu January booking ati yalina kwa booking bino byemutugwira omunosera nerero necha naluli nakuchusa galadejukira anko ye talina kuvayo komewe kamba talina mulimu gw'amaanyi gwali awo kati ali nikugulya ogw'omu mutwe gwemuzali bwana ago ogwetusali bwana so naye nga tugenda we are yet to find out kibamukoledde naye kyetumanyi okusinziira ku baloyo betulabye Hajjat alina okwetegeka bitu byakutegeka si bino byemubeera n'abakyala buli ssaawa n'ogira ate era ne mu nkola yaffe ey'okuyimiriza taxi yesi gy'omala gayimiriza kati kankulage waliyo taxi ozikuba omukono train tebamala gagikuba mukono obuuki neweba baasi ogenda n'ofuna tiketi naye ndi mubi ne hafi oli mubi nnyo just njagadde kiwewula era train eno tuka ku station neddamu neetikka teyimira ku stage wetu kyokola kibimu kakati mwe ng'abasajja mulaba kye yakoze kiryokke tetunnakakasa ayinza okumukazi amuwaayiriza naye omanyi engineer Akram kubanga we want even if you men sema kati manyi ozibira musajja munno ekisengo likikuba Akram is an engineer what or as a married man erinnya lyo kasitali getting involved mu kintu kyonna oba toyina kyowoza kale sigwe gusosana mu Uganda oli okuwaayiriza okuteekako eggambo eddene baliteekako ku Dr. Besigye prominent people like Akram bali muteekako naye teyatuuka ku police ali mu kooti yatuuka mu sekyakuwa wama atoge prominent haya ne Dr. Besigye muleke bambi prominent people like Akram ngawe ya engineering awa ono yenze nalina Akram nangamba nti ebizimbe ebisinga South Africa ye omugole muleke alwa omuntu abana mugo ina fuka engineer by what you do semo yakwasaganya atya hafi nga kuwo wa engineer baba olaba amumaliriza oyo engineer baba kale kati omusango guli ku kiroya yatuuse ya kati ndoze yatujja kukizuula ne timu y'abaloya nga wetugirabyawo so jiza ku screen ne bajja timu y'abaloya nga wogiraba tusobole okwongera okusala so banamale mugenda nonya ku timu y'abaloya mumanye bwawe wekituuse of course buli loya ndi yetaaga tusobola okufunako omu eno yinza olemererwa Uganda eno katulinda Hajjat full figure bad black agenda besimulizaako ebisoto Akram bino ina tujja byogera naye wafuna omukyala agezezaako okuzimba obulamu bwe mu line ey'ekitiibwa ge mazima ku lusumu omanyi gano amawulire gano tosobola gabeeramu ne gatabaako kye gakola
so life ya mawulire era gwe omuntu atanajja mu mawulire tojajinga nga muntu ali mu mawulire because amawulire gano mazibu agakuwanya era enkya gakola ki gegakuba naye nga tugenze in reality ku mwana ow'obuwala ensinga ejajinga kana akawala ka Nicole yaddamu n'akayita n'ayogera nako n'akazza ku ssomero namulabako emabega kawaye n'abawala bangi bali bagenda mu bulamu bwe kakati Akram ebiseera ebisinga we tuyingira mu bulamu bw'abantu tutandika n'okufuga entambula zaffe. Yeah. I understand. It's not about you alone. Kakati Akram byonna ebikuggwako oyinza oba tolina kyakufiirwa ne kyonna kibakutaddeko obutuufu bwakyo n'obukyamu bwakyo kiddayo eri Hajjat. Kati ate jjukira omukazi waaba ali mu mukwano you're putting her in a position of defending you nga n'engeri gyakudefendingamu oba okitegeera. So abasajja kikwate nti temusobola kubeerawo nga temwenze temusobola kukusulirawo naye otandika okuwaakinga engeri gy'okikola oba okitegeera kati singa kiba kituufu nga yabadde malaaya as it is alleged nga bwe kyogerwa nti ate oba osusse ku bakazi abangi abali mu nsi n'endabikayo Akram nga bwe ze nanyikozeko na Akram neefuna abakazi nga 5. What is the other version if what yabadde malaaya lwaki Akram kala ali ku police asobola okubanga omukazi amugatta nga in a way maybe nga kyabadde kya bulungi omuwala n'ayagala omugatta oba kitegeera but sonna kisigala kiri ekintu kimu nti Akram kulinnya wateeke wajja mu bulamu bwe banyumiza how Hajjat photo okumujja mu mawulire ojikegali gamutandise bubi nnyo so fuba nnyo okulaba nga bambi erinnya ya Hajjat terimala gafa bwe lityo kubanga abadde agezezzaako si mu kukola kine mu bikolwa so fuba nnyo okulaba nga terimala gagenda bwe lityo olutambula mu ba celebrities